Kano nange kitusa Mohamed okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwako by'embeera z'obudde kakutuseka alipoota y'embeera y'obudde. Omusana gwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi okusinziira ku alipoota ze tugenda nga tukuŋŋaanya. Ekyo kiri nti omukubo gw'enkuba gwasenvula okuva mu nsi yattu Uganda okudda eri ebugwanjuba bwa Ssemazinga Afrika. So ng'ate era waliwo n'ebinuunampewo eri ku Ssebuyanja Bindi nga binuuna empewo empeweevu zandibadde zikuntanga zolekera ensi yattu. Batugezaako tulaba ate ku mbeera y'obudde mu biseera by'okumakya tusuubirayo enkuba okutonya wabula okusingira ddala eri mu bizinga by'Essese ebanga okibudde awo Masaka so ng'ate ebitundu ebisigadde omusana gujja kubanga gwaka. Eri ebuvanjuba era nawo mbeera obudde ejja kubanga ya musana mu biseera eby'okumakya okutuukira ddala eri ebugwanjuba wonna omusana gujja kubanga gwaka. Okujjako eri ebukiikakkono tusuubirawo enkuba okutonya mu bitundu ebisangibwayo mu Karamoja nga okiba odda eri Arua. Embeera obudde eno tejja kukyuka nnyo mu biseera by'olweggulo. Ebitundu ebisinga obungi omusana gujja kusigala nga gwaka. Kujjako awo Nakasongola tusuubirawo Lwandagirize ebbugumu okuba ku diguli 29 mu kibuga ekikulu Kampala, Masaka paka 30 eri Nakasongola. Ebuvanjuba tusuubirawo enkuba okutonya mu bitundu nga Jinja, Tororo okutuuka awo Soroti ebbugumu okuba ku diguli 30 okutuuka ku 31. Eri ebugwanjuba ebitundu ebimu enkuba ejja kubanga etonya so ng'ate ebirala omusana gwaka awamu n'enkuba so ng'ate ebbugumu era lijja kuba ku diguli 25 okutuuka ku 30 eri Kasese. Ebukiikakkono enkuba ejja kwengera okutonya mu biseera by'olweggulo ebbugumu okuba ku diguli 30 mu bitundu ebisinga obungi Karamoja, Gulu paka Wolira akuba ku 31 so ng'ate eri Arua akuba ku diguli 29. Bwetugezaako ntulaba ate mu kibuga Nairobi wotusuubirawo omusana okwaka ebbugumu okuba ku diguli 26 wabula eri Dubai omusana gujja kwamamula kutuuka ku diguli 39 ssaako n'eri Cairo nawo era kuba ku diguli 39. Era Ndani wotusuubirawo embeera obudde kubeera ekizimezime ekidde eddoba ebbugumu okuba ku diguli 21. Tuyanza okubeerako naawe beera bulungi.